I want to make this categorically clear. Okuva okuwandiisa abaana bonna abali mu masomero olukwatandika mu ggwanga nga 3 omwezi ogwokutaano mukubiriza omulimu guno mu ggwanga era nga emisomo egigiza ebisookerwa ku lwezimere ssennini alungamiza we batuuse ssennini nga 10 ya ssente ategeeza nti omulimu guno gutambulira ddala bulungi era nga ebitundu ebyesuddewo nga kalamoja y'omulimu guno atera okugwa. Amasomero gaffe agali ewala ennyo gamba nga agali ekalamoja agali ludda wa ago gonna gonna tugatuuseeko era we njagala okukkaatiriza nti amasomero agasinga olredi tugamaze naddala gye twatandikira. Ku baana abasoba mu bukadde kkumi abaana akadde kamu bawawedde okuwandiika olanga agamba nti balina ensobi obudde obwateekebwa omulimu guno okuggwera bajja kubukwata bula nayongera okuttira abazidde okwenyigira mu mulimu guno okwanguwa. Akawandiisa abaana abawera akakadde akalamba okusinziira mu bitundu bye twakamaze okuwa fomu zino era n'okusobola okuwandiisa naye nga tageti yaffe kwe kulaba nti buli lunaku tuwandiisa abaana abasukka mu 10,000. Walo ebitundu ebitannakwatibwako obula bagumiza ly'essaawa yonna bakubatwako era bajja kuwandiikibwa. Era we njagala okugumiza amasomero gonna n'abazadde nti yonna tujja kutuuka era ne fomu zibadde tezinnatuuka zijja kutuuka. Alabudde abakulira amasomero abatabisa okuwandiisa kuno n'okusasula ebisale ebyessomero n'abo abasaba ebisale okuwandiika abayizi tebajja kubatira ku liiso nga balemesa enkola ya gavumenti. Naddala ba headmaster abaddidde omulimu guno oba exercise eno ne bagifuula ate ey'okukwatirako abazadde abatannasasula school fees. Njagala kubalabula bannanga ab'emikwano eno exercise tetulina kugitabiikirizaamu na bya kusasula school fees ebya fees birala naye neno exercise ndala eno exercise nkulu nnyo. Omusomesa yenna oba omukulu w'essomero oba oyo awandiisa abaana baffe tayina kusaba muzadde yenna ssente. Eri abazadde abalina abaana mu bisulo senira abategeeza nti bakwesa obudde oba okukyalira abayizi okulira mu mulimu guno songa omuzadde ne bwabamu omulimu gukolebwa. Twagala okubakubiriza nti mutwale obuvunaanyizibwa mugende ku ssomero fomu zigye ziri muziggyeyo muzijjuze visiting day zigenda okutuuka nadda visiting day esooka oba eyisembayo nga fomu ziwamala dda okuzijjuza. Seninda yongedde n'alambika ku bintu ebitagisa okuwandiisa abaana ng'ebbalo y'olusi nti si kikulu wabula kuliirako bantu ssente. Ekyo njagala kukikkaatiriza ebbaluwa ya LC1 si kyatteeka n'olwekyo bw'oba tolina bbaluwa ya LC1 si kyatteeka gwe genda bugenzi owandiise mwana wo kasoba ng'omaze okujjuza foomu era ng'omaze n'okuteekako fotokopi ya kadiyo eyannangamuntu. Jodi gaba kuli kitongole kya nnira lambuludde ku ggwanga eryamalagoli abalekeddwa mu biga mu nteekateeka eno lisematika tabalamike nga bannayuganda bulofiisi yasawuliza gavumenti ensonga ne zitulamu okusalaba ekyokukola. The malagoli are not included in that list. On that basis, they are not entitled to citizenship of Uganda. We issue national identity cards to citizens of Uganda. Denis Kyobe yakusakidde Gulen ku Bukedde TV.